anga bulijjo ku mpewo za Jason Media TV wano wetuli linya neddoboozi nga bulijjo SW.Paul. Subscribe to following ku mikutu gyonna. Olwaleero tuzze mu programu yaffe nga bulijjo Love Mayengo, era nga nina abakyala abankyaliddeko wano nga tugenda laba ensonga ez'enjawulo ezikwatagana mu mukwano. Gwali eyo kikyogamba nti no kino wemba nakyo omukwano guba guwedde. Nga we tugenda owulira ku bateesa be tuli nabo wano. Tujja tandikira eno. Tutandikira ku kono ku ddyo. Ku ddyo? Nyabo tutandise naawe. Erinnya gwani? Erinnya kwa Businja Goret. Osinzidde wa? Sinzidde wano. Wa? Kabuso. Ewe sinzidde. Ate gwe nyabo? Nawe nsinzidde wano Kabuso. Kabuso. Yeah. Ndi musanyufu basanga. So eyo gye tutambulira igwenga gwe ogambye mukyalani Goreti bikigwe byolaba nga bikunyigiriza mu nsonga y'omukwano, kubanga abantu abamu omukwano bakirabanga ekintu ekiri awo abala bagutwalanga eky'omugaso, naye nga mu bulamu bwaffe omukwano kintu kiki kya mugaso. Gwe oyina kyonna ekyali kikutuuseeko mu nsonga zino ez'omukwano? Chichi. Estofu. Mkwano naringu vatemu. Na ye chisingo okunuma. Okuruma. Mkwano. Omusajja agenda na kwe gomba. Na kutwala. Na kama njaji. Na kubile simu. Unyebo. Hende njagalo jion chali deko. Na olubali yao na kweze ka transport akatono. Okenda n'omukyalirako. Naye ate bw'otuuka era ewuwe ne mubeera mukwano naye ng'okitegeera nga bw'okitegeera ekyo nze sinakitegeera kyogamba ne mubeera mukwano gwe naye mukwagalana ne mubeera mukwagalana naye ate gye biggweera esaawa etuuse omusiibudde ng'enda waka n'olinda akwate mu nsawo nga tasobola akwata mu Baba kuwadde nnyo. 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 Nakwaye enkumi ezo. Amala kubuuza. Naddala obwo obusajja bwa boda. Amala kubuuza. Amala kubuuza. Mpozi ogenda wa batwalayo sente mmeka. Hata n'otunula n'omugamba. Transport era nga gwe wampadde yakoze eki? Yaweddewo. Yaweddewo kati awo simanyi. Kati ky'ogamba gwe tosobola kujja nga sikusindikidde transport. Nga ndagawa. Ate mba ndagawa. Ate obeera ojja ku mukolo obeera okimanyi. Ate kimanyi mbadde mayigo wankwana abakazi tulina okuweebwa. So sifa balina okweteekamu kujja gye muli mu abasajja. Fenna nze mbadde ngamba fenna tufunamu. Tetufunamu fenna. Tunyumirwa kyenkanyi. Ate mwemwa. Osobola okunywa naye nze ndi mukazi. Ate okimanyi. Abakyala oba abakazi mwa abasinga okunyumirwa. Nedda sebo. Tuwakana. Nedda sebo. Nkubu. Fenga abakyala. Twatondebwa kuweebwa. Bakiwandiika wa. Si kukiwandiika mu butonde era buli omu aba akimanyi. Twatondebwa kuweebwa. Bwe wampitira nga tugenda kumpa ne transport mba nonya ekyewu. Eyo pesi gye wandabisizza ng'onkwana. Kitegeeza eba eyagala kulabirirwa. Nga n'okufeedinga n'ondeka Wali woyagalo jobya tamanyi tinatamanya tinokunabo naba kati gwe chikuru chiba cha kunaba already of course omuntu ino kunaba we zijanga mpunye lato jja kuntu aba osobola kusaga wali nga siri smart inze omukyala wajje wange sagala kunonoza ate simanya chi kubanga obero zenga nchimanyi chenja gara chijia kifana nyite wasanze kukubo singo bo chise oboro oza namba na vera wancho oizo kusanga fana na bubi nuntu arawa oboro ise kubatu bameka nanti ze nyizo omukwano teguli kwecho ze omukwano ngumanyi mungeri ndara kukuli lechi no sebo omukyala yenna alina okunaaba neyesiga nakola ku njala nakola ku makeup
I'm going to go to the house. Tuyino yambagana tutya waliwo kali akadde nsubira akadde ako abachala mwa basingo nyumirwa nedda sako kubanga waliwo omuntu watuka na gamba onzita onzito linga talina mundu obakambe abakutachi sebo kankubulire kino ejo chaabuto otukido kumpita nzije uwo ne weyambulo empale yo kiba kitegeza Chitegeza mbera mubi. Nanti chitegeza mba mbi fo bichamu. Mujifocho uwa gwengozo kunja gara ngonsubira ko sent. Awubero inakunonya mulimu. Nedda. Omulimu newe ngunonya nengamba mpaka pito. Tosobola mumba. Usanga tosobola. Tosobola na kumumba. Vanga wefulumide uono utampaya de chikumi. Wato soa kumumba. Nenu hachi mwogede nyoku chigambo che sent. Che chikuru. Che chitubeza ubaba chala. Tukana kubanga. Neno nikile sojiraba jenyamba na ye gula sente. Gomoroza mba nino kuzijia wanga. Sizijia kugwanja gara. Katika asoke nkubuze nya. Sebo vyombu zate bidi iyo. Biriwe bidi iyo. Zeche nkugamba chiribwe chitu. Ogendo kunja gara. Ngochimanyi. Ngochimanyi oriyo mkazi. Estufu anyirida. Kite mwogera. Wango msaji omida. Mwango nyirida. Omuchara una nyo. Nyabu, ori mfumbo. Siri. Okakasa. Siri mfumbo. Sento zijawe zikunyiriza. Ubo ya gala basajia ntino bakutekemu. Of course, vansangela kumulimu. Oli na kwa gara. Na kuteka mungo mtu. Ochitegeza guwa zimba business yeri yao. Nedda. Funile uko. Abali no mulimu kwe wakona. Ampa kusinga kwe chenkola. Obufumba si kwe mulimu. Ochitegeza sabo. Obufumba si kwe mulimu. Kati watianga nze njagala bya mukwano tupaka waka ate gwendaba oyagala ndoza byaka bakawunguko ati kankuye wetutambulira netuvano netutuka wali era je bigwera tubatutusewa no bufumba tusobola bukola abachala mwagala nnyo sente kubanga mwanyinaza ine kigambo kya yogedde kuba boda ababoda bakola ki ababoda bayine empisa embi ya kasitama nyanja akutambuziza akakujja wali na kusawali ababoda abachirawa abamanyi kuganza koka kati kwe kuddako takumanyi takuwadde wadde chikumi tayina kya yogedde wabula mukwano Ababoda kukirize asobola vano natuka wali nafuna 15 ababoda bakuzi ntumide nnyo ababoda ngolye eyo oli kikuzi bakuzi oli kikuzi omukyala mu kifo ky'omuwo omukwano wabula ng'omwagala ko sente wabula nnyongera okutumirako aba Next Speed Institute of Technology abasangibwa we Kasubi nga bako basomesa computer ku bwerere gojja buzina mutwe ne bakusomesa ebya technology ku bwerere okumanya ebisingawo bakyalire ku maka gaabwe awe Kasubi nga we tugenda maaso ensangi zino abaami asina baami bokka abakyala temukyayagala kufumba ate nga nze nkimanyi omukwano kuba kufumba soko ulirize sawa ya kakati sewo kankubuze tuli waka katubale kale ontute waka awo tuba tutuse waka siwe shiri chiriko obuzibu wetu vano ne nkutwala kubanga kati ndabye gojja fumba kufumba tena echo kufumba tisinzira oyinza okungamba nti fumbe okiwulira nondekere nkumyeza naye nga olugezigezi lwolina mukwano lulina okuyagala nyama ne kati kyesinategeera
mwagala sente, mwagala muwendo, mwagala mukwano, mwagala ki? Sente! Mwagala kufumba. Kati goyagala nze nkwate muzange nkufumbe, oba golino kumpa sente ne nkufumba. Goyo kufumba kuzizo ngate na kukirizo kola. Mbankoze kovu. Ati wanzikele wakera kumacha. Mbankubule, wakera kumacha. Nompa kapito. Nunga zine sente zo gendo kukola nga magoba gazo. Go tugenda ngo kulyanze tuna wakakulabirire kale amba sobolo okola ki atokulabirira kinala koko oyachoche nyine okulabirira enaku zino abawala muine mbera je mutekawo ntino omusajja simanyoba ofuse simanya sugar mami kati go sobolo bera sugar mami wo omuntu kubango yinzo musanga nga kusinga no bukuru Ne olw'okuba akuyita n'ojja ewaka ng'akwadde ne transport n'ata kusibula na sente gw'ogamba nti n'omuteekamu awo oba otaddemu kimazima. Kuba kati sugar mami oba nkugambe ntya sisobola kubeera sugar mami kuba sugar mami olina okuba ng'olina ku sente z'ogenda okuteekamu oli gwegwoleeseyateekamu naye walikubandeeta si nze yakuleeta oba kitegeera ng'omusajja yakuleese naye wali wasanga oli wa boda n'onvuga n'onereeterewo n'ekirala omanyi lwaki aba boda babalekawo abakyala mususse okugenda n'ebintu by'aba boda oba n'ebyabantu munooba nabyo nemutaakola ekibuuzo gondeese mazeewo katugambe mwezi gumu oba kitegeera buli lunaku twebakaaba nze tweyimiridde ku makya n'ompayo wadde ekikumi wanja ku mulimu ku mulimu gwange Nonji jangu kasi chakura ya te. Kati gona habituwala. Kwa hude. Omange bakondo mbaba ina wa masebo. Omuze gwenja. Aba boda abo balaba. Bosi siba antu. Siba antu batufu. Aba boda amba tumideko nyonyo. Aba boda muino buvuyo. Mwa bakola obubenje. Mwa batuwa. Mwa balie vio buwerere. Omukazo mtute wakato mwade wa dechikumi. Ato aba boda wa ukubuli na omuze gwe balina. Wa boda kwa gala. Na kutuale uwe. Nukale na kubiti. Katugaze se na kubiri ya. Na ye, ogenda okutuka okuvaayo uwe. Kumacha agenda twale, sinyabe bisumuluzo ngenze na vyo. Ategeza mbufuruma. Bobo gendo osibawo, oshitegera. Takule kati ya dene transport. Walisi sanze ya de transport. Mwishante ocho shiruma mnyo. Kukila wa moto kamugaji angu tutike vitu. Na ye, au muze mchamu. Si mchamu. Abakazi na. Mwandi yogede mazima. Kuliko gwe bata wanga za kameza oba ne bamutwale waka na ne bata bakoche bamuwa baramoli akututte sagalo gambe kisoboka nga tebakutwalanga kisoboka bali bakututteko emirundi emeka kati kitegeza wali onyumirwa kubanga emirundi no gambe emirundi kisoboka sikunyumirwa zenyi oyinza okunjagala Boli wabanange nenkwe malira mune nkuwa mutima gwange. Mushitega netwagalana. Iyo nsonga ntu. Kati bwontu seri. Ahe notambala mu magezi. Encha. Bwema toina chompadde. Encha nga rusa abadde taina. Noko mawera. Nade muno nkubire simu. Nezi jangani ne. Nakutuyanirako. Mubuze nakutuyanirako. Nezi jangani ne subi. Ngamba mune ruli cheke ali taina. Lero yandi balina. Nera che yakola luli nerero chakoze chi. Chazemu. Chazemu. Nange sefu anga kwagadde. Nezi jangane mara yenda kuzange ngasatu ngani nakembara. Nentambula na. Wemana labye ka fresca ne kanyumira. Afazali ntambula na kajayo. Nemwe kamba buzi. Mwegomba kodi. Kubanga fa begomba. Ne mukunyumira mwa basiru. Chauli nande nti omu. Chabutonde tuino okwagala. Nape muli twa. Ate mwegomba. Kubanga nzo kujje waka nonteka kuninga. Olwa se. Na yoyi gwemba ne gombi ate si ajja. Ebisere nsinga. Kati mu lwachi woba ogamba tonta de kuninga ngogambye kuwe transport gobera tomuina tokola transport gompise gompise ne kuwa tsambye oba chitegera lwachi mbade nese yake muno okuteka kole de chonsa ne ogamba wali yo musajja atachimainto omukazi abali nokuwebwa oboli nokumpa kubanga nogule chizigo nokunaba oshitegera oba abasajja bebere mu le kuchizigo nabeko kati
kalowoozo ka, ka, chike muwa abasajja naddala mu ababoda naye mulabika ababoda ababoda babasingidde osobola n'okubeera n'omusajja wa boda ne mubeera naye naate nawunzika ng'asitudde n'ebyo bye mukoze oba gwe nga gwe bye weekoledde ababoda bayaye batuusaawo omukwano gutabuse so nyongero tumirako baganda baffe MC Benoit Jami Radio bonna banaye tubaagala nnyo Jami nkutumiddeko program mweno ogiyimirizaako nnyo ne ntumira ne CEO MC Benoit ne ba presenter bonna hamu so nembe baza mwenna batugobera ku mukutu gwaffe guno banyaba abali eyo si kirungi nnyo okubeera kulembeza ssente kubanga mwe kirabika abakyala mwe temukolaki mwe temwegomba abasajja ffeffeka abeegomba naye kyemmanyi ffenna twegomba singa tetwegomba ffenna singa tokkiriza oba okitegeera singa tokkiriza naye gwe n'otuuka eri n'ompita bebi kumba onkwenyakwenya olw'obusentelowooza nti buli omu akwagala mbulwa mukwano kati nze osobola okunjagala kutwalewa nga togenda nakumpa za kizigo ebyaddala ebyange byabwereere Nanti wabataliyo nze kyovola babyanne binnemye lwaki. Mbeera njagala ng'ojjewange. Ate oyagala kubanga wakyonsobolewo. Tosaakumpa kameeza. Kati ebintu bino wammanga omukyala w'oba obiyina oba omuwala ng'oyagala bya mukwano byesonyiwe. W'oba oyagala ssente nga ky'okulembeza. Nga toyina budde ng'oyina okuwanka wanka ng'ate oyagala obeera obulungi eby'omukwano mu byesonyiwo abakyala tuyina okukola tetubakola ssente zaffe abakyala bagambeko bagambeko muzukuke tukole tugaane otunulira obwo obusajja obukopi nga bwani ogamba nze ogamba obukopi tetusayagala kutuwa tebwagala tugwa ng'abakyala ng'abakyala kyogamba abasajja mubataddemu ekyo ekitimu mwatupimaapima tetubataddemu wabula mweteekamu kati abakyala mugolokoke ffe tukole ssente zaffe omusajja ne wajja nga mpakinze wali mmotoka yange awule nga neegomba okimanyi omukazi waba ayina ssente afuna era omusajja nga naye ayina ssente kuba bamanyirevo gy'ayingiridde kati tukakanye ng'ogambye nnyabo osobola okumpa akakisa naye byange oyina obimanye byakwabula ebyaddala woba toyagala kukwabula nkubuulirirawo omanyi mmwe mwagala nnyo balimba ne babalimba nti no nja kukuwa kino nja kukolera kino ebyange byakwabula w'ojja nga nkuwa omukwano gwange woba oyagala ssente ng'ofuna gy'ogenda kubanze sirina bizinesiogw'omukwano gwa sabbuuni musobola omuera byonna tobisobola omulembe kati gwa ssente obudde bwemalewo lwaki sibumala ku mulimu gwange nenfunayo zeefunyeyo neneebeezaawo abakyala ekyova olaba ensangi zino abakyala beeyombekedde lwaki tebaagala nnyo ssente ssente sizikulembera omukyala yenna alabirirwa omukyala yenna alina okufuna ssente omukyala yenna alina okuyimirira lwa ssente kubanga abakyala mwagala kuba bampadde kyenjagala ate nga kyekikulembeddwa nkuteekemu ssente ona ogenda kumpaaki kyonna ky'onooba onsabye kankubuulire ssebo kyonna omanyi lwaki abakyala tuzze tuva na mu bufumbo ne tweyombekera lwaki ova mu bufumbo saagala bava mu bufumbo olina okuddayo tuva eri tuba twagenda mu bufumbo nga byetusuubirayo nsuubira okuzaala n'omusajja abaana tubakuze ffenna tubalabirira awo wennyini wenjagala olesa ensonga entuufu genda mu maaso kati ate bwentuusa ekiseera omwana atuuse genda ku ssomero omusajja n'omugamba munnange omwana atuuse okugenda ku ssomero awoza kimu siyina ssente kati gwe ng'omusajja oŋŋambye siyina ssente so omukazi nkoleki mba kusuubiramu ki so mu nsonga eyo nze nga nze kyensuubira kyandibadde awo nze mbadde nsuubira omukyala wandigenze ew'omwagalwawo n'omugamba mwami omanyi omanyi eno sisimu singa eddawo ojja kulaba nga amaka gawangaala
nekati omuchalo olukola sente ngoze choka ngozikweka kicho osubira nzo kuwe kando musajja we wayo ngamba chimu tikankuwe yo school fees regular uniform yo mwana nanti ebyo nabi babiteso gwe gwo mukwano gwe tola ngana abasajja bachachaga lecho abasajja balekende obunanyizibwa dala na dala kubanda baffe mushitagela ne batusulira obuvunanyizibwa omusajja batukokuwa na kafayuma ne bafulubanga na nyumba gatakulekede yade cha kulia obo subira kukola chi ate bwajja na kusange wako mazo kuna banyabo lagawa ate watandiso obwenzi mushitagela katobo nsubira muchinga wale seto mpade sente nga no mwana somero tali genze mbani nokola ekisoboko kwa mwana wanga asome mushitagela mushitagela cheku biriza abakazi kola mba obachi obachi ku mwana wanga chakola abakazi kati nokwetunda bachi wala tibetunde betunde anesi ensonga so no Rachel ntumirako mwana mlenzi Aizom King okuve Canada nentumirako Isimo okuve Dubai nentumirako Nicholas Taremwa director wa Next Speed Institute ne Kansime Ronald nentumirako nabalala bonna yane nyongera okutumira omwami MC Benwa ne team ye kubibatusizako era nenyongero bakubiriza mwe mwenna obeyongo ino omwagalwawo wadde takuwa sente naye sawe jatuuka ajafuna sente mujatuuka ku buwanguzi. Bagala nnyo mweraba.